Omuntu yankubira essimu jjuuzi ne nensigala nga sibitegedde bulungi. Naga ni musuma nsabira bamafiya bandi bubi nga ŋŋamba ekigambo ekyo musumba nga ne bayita bamafiya nabo basumba wangi gwe naawe essimu osigala togitegedde aŋŋamba ekigambo ekyo musumba ne bayita bamafiya nabo basumba ettaka balitwala essomero balitwala yalina projects nyingi nnyo yalina projects nyingi nnyo bamwekwasakwasa nga abasaaga ne bafuuka bazadde be naaba nga n'ekkanisa ze zonna zibakwasa kati waabayitira bamafiya tebalina talina gyayambirwa aba dpc baabwe bamanyagala pc baabwe baani bonna baabwe akaddiye musajja mukulu ali eyo mu bitundu bya Bunyolo ababba ettaka abaagala omujjako buli kyakoleredde mu bulamu basinzira mu Kampala nagani musumba nsabira nyamba bamafiya bantwala ng'ayogera pasita abadde pasita okumala emyaka nga 30 emabega atandise amakanisa mangi alina amasomero alina ebintu bingi byakoze naye n'ettaka lye bamusanga nalyo lyonna balitwala ku poliisi tayambibwa talina wantu wonna wayambibwa bwewaba yamwinamu interest nga wabuyinza ajje mumuwe tulabe oba anaamuyamba abantu bekwata ku poliisi y'ensi yonna nefuuka yaabwe nedda mu mikono gyabwe musajja mukulu n'akuba essimu ng'akaaba naga musumba nyamba nsabira mpeereza ttiimu ebintu bino bigende ku soloti gavumenti ebirabe ensi ebirabe bamafiya bantwala nga bayita bamafiya bapasita ye yennyini pasita ne bagamba bamafiya bamutwala nabo bapasita naye ng'ekisinga okuluma emisango gye twali poliisi gye gitali tewali amuyamba basooka kukubira ono ne balyoka banyiga oli ateera bw'abanga balinawo amuwolereza eri nga bamusibira eyehoima yensi mwe tuwangalira tuyitiddwa mu mulembe ogulimu bamafiya naye tulina Katonda kubira Mukama engalo ezawaggulu mu linnya erya Yesu tuyitiddwa mu mulembe ogulimu bamafiya naye Katonda yagumanya njogera ng'omusajja wa Katonda ko babe nga bakwesimba mbeeyita linnya ki oba beeyita setaani yennyini kuba n'ekyamafiya kitono kababe nga beeyita setaani Katonda abakuwangulire kitwale nkulinze mu kusaba kwa night prayer ku lwokutaano luno kulinze mu kusaba kw'okusande night prayer ku lwokutaano luno egenda kubaamu ekirungo ekyenjawulo yakusaba nnyo towulira nti ŋŋambye pasita ng'akaaba bapasita bane nti bamafiya naye naawe osobola okuba olina b'okaaba eyo jangu ku lwokutaano Mukama atalyanguza asala ogw'ensonga jangu ku lwokutaano mu night prayer Mukama atalyanguza asala ogw'ensonga tumukaabirire musuma namusuubiza ningenda kukaabirira Katonda nemugamba teweralikira kati ofunye gwe tusaba naye gwosaba naye kimanye nti ndi eno nkusabira jangu tusabe gwe asobola okusaba abeera okumpimpi wano oba ava ewala jangu tusule mu night prayer ku Sunday tosubwa Sunday service eri special Katonda atukize bye yasuubiza kubanga ebisuubizo bye weebiri Katonda akuwa engule mu kubonaabona kw'obonyeebonyeemu omwaka guno gwonna amafuta ogeetaaga ago Katonda atuukirize bye wasaba ng'omwaka gutandika.